Omukulembeze w'ekibiina ekitwala amakanisa g'abalokole mu ggwanga ekimanyiddwa nga Nafbac oba National Fellowship of Born Again Churches nga kikulembeddwamu omulabirizi Moses Odong kisabye abakulembeze mu makanisa g'abalokole okwettanira efo by'obukulembeze mu mwaka gwa 2026. Odong agamba nti abalokole balekeddwa nnyo emabega naddala okutuula ku mmeeza n'abo okuteeka ettaffaali ku bukulembeze bw'eggwanga wamu n'okusalawo ebiyamba ekkanisa okusinga okubirekera abantu abatali mu kkanisa obutasigala mabega okwenyigira mu bukulembeze obwa politics oba okweyingira kufuuka member of parliament LOC1 byonna ebifo ebyo byonna kubanga politics si bukibi abantu abayingira mu politics babeera babibubi bakyuka ne bakola naye politics nungi kati abantu baffe makutira nnyo muyingire politics ukole bituufu politics obutuufu ddala naffe tubeere mu mmeesa webadiskasingiramu ebintu ebitukwatako tuleme kubeera nga tituliiwo tubeere naffe awo wenyini webayogerawo ebintu byaffe ebikwata eggwanga naffe ng'ekkanisa Omulabirizi Odong yeegatiddwako omubaka wa Parliament Dr. John Faith Magolo okuva mu bitundu by'embaali eyasabye abakulembeze mu makanisa okwettanira ebifo bino wabula n'abasaba n'okwettanira enkola za gavumenti ez'enkulaakulana era ono agenze mu maaso n'abasaba okwettanira okutendekebwa mu bintu eby'enjawulo ate kibasobozesa okusaba kontrakita okukola emirimu egimu gamba ng'okukola enguudo okuzimba amasomero n'ebintu ebigwa mu ttuluba eryo naye ekyenjaga kukubiriza kanisa nti tutegeka abantu mu ngeri ya training bano bobango yagala kubeera part of the contracts oba okuzimba enguudo oba amasomero oba kiki olina okubeera kyetuyita qualified waliwo qualifications ezirina okubeera ekisooka olina okubeera ne registered company ekyokubiri ngerina specialite mu kintu kyokoze ki kyogadde nga oapplyinga kukola oba guluguudo olina okubeera ne credentials ezikiriza ne equipment ezikiriza tulinoko so bino byonna byabadde mu kutongoza obukulembeze obupya obwa Nafbac e Nakawa nga era bukulemberwa kati omulabirizi Mugabe Livingstone. Omulabirizi Livingstone Mugabe yasabye abakulembeze bano okubaako n'emirimu egibawa ensimbi ate n'obutatunuulira nnyo ndiga okubayimirizaawo tusobola kuteeka ssente mu ggwanika nga tuziyina ne ssente nga tukimanyi kukazikola bukozi oteeka okuba ngaokola business oteeka okuba nga obafa oli mukozi wa musaala oteeka okuba ngaolina essomero ng'eryo so omulundi guno okuviira ddala emabega baali batusomesa nti omusumba bw'obanga okola ng'osumba olina kusumba okka omulundi gwene tukizuula nti nedda twetaaga okukyusa bwe tuba tunaaleeta enkyukakyuka mu bitundu byaffe ne mu ggwanga twetaaga okusukkako kusumba obusumbi nenda abasumba bannaffe tubayigiriza nti mwetaaga mukole okukola oba olina ssente kigatta omuwendo okuweereza bw'okola otya bw'okola so omulundi guno bwokka twazze nga tukubiriza abasumba baffe batandike okuba nga babaako ekintu kye bakola ekisobola okugatta omuwendo okuweereza bwe baweereza Meya w'eggombolola ly'e Nakawa Paul Mugambe yennyamidde olw'abakozi mu kitongole kya KCCA abali enguzi naddala ku basumba ababa bazimba amakanisa mu bitundu bino ono agamba nti agenda kukirwanyisa okulaba nti kikoma bunnambiro kyakisolo kitwalenga ekintu ekikulu mu kifo ky'okuzimenya tuziyambe muyambe kubanga komunite yonna etalina mu kukkiriza etalina kukkiriza Mukama tayina kukkiriza Yesu oba Katonda tebaamu mirembe n'ekyo tukitwale nti kikulu nnyo tuyambe bayambe ate namu abakozi baffe abali enguzi tubalabula teri mukozi mukesi satu mubagenda kujja ku bantu enguzi naye enguzi efuuse enguzi oyagala kuzimba wantu 2 miliyoni 3 oyagala kukola kino 2 miliyoni 5 aba olwatabawa ekintu emukya nemukikuba nemukimalawo tubamanyi era tugenda kubakolako bintu ebyo mubirekere awo abasumba abalala naddala akulira ebyokukunga mu kibiina kino ekya Nafbac basabye abalokole okwettanira okubalibwa okujja kisobozese okumanya obungi bw'abalokole mu ggwanga wane census ya Uganda yonna bagenda okuba nga babala abantu nga national mobilizer njagala okukunga abalokole bonna gy'oli nti bwe tutandika okubala abantu tewabaawo omuntu yenna akubuzaabuza n'akugamba yogera ndi wa ddiini bweti
leka tuogere Kristo lutwa ya tula era ne kulupa kulanga butula kwa kuzo liwa dini chiwanzikiriza chi bagami ndi mulokole wau ndi mulokole ompente kopi chija tu ya mbanyo numbers za fe oba statistically tusobola kuvanga tu significant nebi ntwe bila tusobola kumanyika no kuganyulu wamu kubanga numbers matter ono agamantisinga abalokole bamanyibwa obonji bwe balina chija kuba kyankizo nabo okusobola okusaba government mu bintu ebimugamba ng'ebyokwekulakulanya wamu n'okubanga government ebalabawo senkumba Brian kura channel 44 Oregulo.